ensonga enkulu yabadde ya kutuusa information ya corruption eri abakulembeze obutali bumativu bwabanna bwe kiba nga kyabadde kitono. Did you see what happened on the floor of the parliament that very day? Okitegeeza agamba kyafulopinza asooka akube assessment. What was the purpose? Exactly, purpose yali wakubalaga tetuli bamativu kyemwafuna temuli bamativu paka ku floor of parliament. Njagadde nyowe yingide mu parliament olunaku olwo. Njagalo tunuulire ekyali mu parliament ne fiye yaliwo ku babaka ne fiye yali ku face. Njagalo tunuulire from the back claiming ati batwala ebitaano. Njagalo deyo olabe facial expressions zaabwe nga bannaabwe boogera. Njagalo ogenda olaba omuwulaka gwe bayita Odu. Ugandans want those answers. That is why people were marching to come and get the answers from parliament, because we the representatives cannot give them the answers they want. We are being accused as parliament that we are corrupt. I'm an NPI, I am not corrupt. In fact, I don't know Luganda, but this one hurt me a lot. When I was moving around and I saw people pointing at me, calling me Owechitiwa, I thought it was something nice. Later I was told it means you are a thief. Waliyo mwana mulenzi gwe batuumye nsi. Wamulaba nsi eyagoba Bobi Wine. Mwana yagala nyondo. Yagamba nze bwompe nyondo. Kiba kiwende saagala ki. Bamuwe nyondo ne bamuwana akagonja. Teyeeyongerayo, teyalipira n'addayo ku bye yali akola. Bannaye wali abantu abalina laavu. Waliwo abantu abalina laavu. Nalaba emisinde naludde ogiraba. Simanyi oba laavu oba lack of conscience oba ki. Wa Faruka ali byaddala. Omuntu akyusa ekyokulya n'akikuwa buwi bwatyo n'okikubayo bukubi oba oyongedde okumulaga nti omwagala nnyo. Omuntu asobola okugoba emmotoka na Bobi Bobi bakatandise n'okakola mu busikiti Bobi Bobi mba ku nnyondo ne bamuwa ennyondo n'atayongerako kati njokyayo ku munnayuganda wa leero oyo ate naye aba muntu wa kika kyanjawulo tetwamukolako bannali mbadde ki. Naye nga tuvudde eyo I think yali highlight ya true love. Mbu yakoze ekyamaanyi nnyo okundi kodinga kyazze nga muzimu kuba bonna baatidde nga banda bandi wali nazze nkakase era nazzeewo ng'owamawuliro kakasa ne kamera nabadde nayo ndabire eddala nti babaleetedde ekyemisana kyembizi. Baade twagala kireeta ku makya naye tugenda okulaba Abudalla Kiwanuka ze ne tubusuulawo abaana ne tubukuba ebifaananyi. Abo abaana abaakoze omulimu ogwo Kasimu ne Jamaada mwebale nnyo. Abaabuleese nabo baabadde mu Basiraamu Kasimu Jamaada Muzafaru mwebale okubanga mwakoze omulimu ogwo. Ye ng'omuntu. Olira statement gy'ayogera agamba bwe balabye Abudalla mu birunga Abudalla Kiwanuka nga ze ne babusuulawo. Kitegeeza alumba from abantu kwindi ekibiina nga nuubu kati alumbye institution kubanga olira ayogera ku mannya agezaako okusaitinga awutu amannya agaakoze ekikolwa kino n'ayogera Kasimu Jamaada. Sisuubira nti dini nga munnamawulire omutendeke ne kaliba gyagwamu eyo. Nsuubira oba okola amawulire waliwo ebintu ebirala biweerekereza. Bwe yabadde akoze setup y'okusuula obusolo buno ku kibiina kya Nuupu ndowooza amannyi yali badde agavaako n'atagoogera. Ekikubo ng'omaze okutulaga eno omupiira gukyaliko ba defender weekend ejja ogambye lwakatambulako mbeka ku 10% kale kanjiwe 20 kale 20% ekinaana ne mbe mala munyoma olugendo lukyali wamu naye ekikubo alina kyatusuubiza. Next week akubamazemu amanyi anti nkubulira amazima gotayagala kuulira nakugamba nga tutandika okukola program ene ku nsonga zino ne nkugamba mwami mu 7 ne banne abayina obuyinza bwe bana abaagala ababaka bano baba losing baba commissioners it will happen naye olaba paka saawa leero mwami mu 7 akya shieldinga abali benguzi atenga yagirwanyisa abamu abasibye bwe abata ba shieldinga this peaceful protest yagirese n'egenda maaso
abakuuma ddembe ne baba wantu obukuumi kiki bandi bagenda okukola kuba ye babadde tebamwogedde nako okitegedde okitegedde okay. Era tewali kyadde kireeta mmamba zonna zolabye mu kibuga wazirabye sizirabanko mu kibuga morova nga mutugamba it flopped osobola okuddira abavubuka ababadde tebawera na mutwalo mu kibuga n'oleteza emmamba Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikulakulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wachiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0973-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu kuba ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo between the lines kuba tochi musonga of course oli ku focus 360 the final channel uliola ba between the lines saturday ku machi achitegeza tuline Faruk Ali munamasaka omusajja owechagwe awaberanga omusajja owebuddu nga ali no omusajja owechagwe chagwe chiswaza ngo okoli makoliwa okube mimiro soko buze kubakola ba Faruk Ali ombulire na waje wali ngekibuga kiri muduka duka wali masaka bana Uganda mwenna abatwegeka amaaso ku lutimbe runo gagadde baita 360 focus 360 focus 360 the final channel tubebaza nnyo bonna gye muwangaliro tulaba temujjanga okwo tubasaba mu ngero tulaba twongere oba tusaka amawuli n'ebifa mu ggwanga lyammwe limwagala okubeera nga liba mu mbeera ennungi tubebaza nnyo musemazinga zonna ez'enjawulo gye musinziiramu Asia, Europe, America, Africa. Zanero njagala kutegeeza olunaku olwaleero nti bannayuganda abasinziira wano twali tetulooza tebalaba programu zino naye ku masimu ne message z'enfuna abantu bongedde okulaga nti bagoberera nnyo ebyo ebigatta ku ggwanga lyabwe Uganda n'okwongera okuwagala okumanya amawulire agatambula mu ggwanga n'emboozi ze twongera obbatuusaako n'ebikibi bye tuba tunoonyereza olw'obulungi bw'eggwanga lyaffe Uganda so njagala kwongera obbategeeza nti tetujja kulekera awo mulimu guno gwe tewa ogobannakyewa tujja kugwongera mu maaso paka nga mukama waki atuwadde obulamu paka nga tulabye nti eggwanga lyaffe liba mu mbeera ennungi nze n'olunaku lwa mmande lwansanga mu kibuga naye obunkenke bwali bungi ne tukolako bye tukoze ebisigadde ne tulekera mukama n'okusalawo okwe kale nyongero bada masaka sebole kantu mireko bada masaka bote bali mu gwanga yonna gye batulabira egwanga lya masaka lyo lya njawulo owaye lyaleta Davis bwatumireko bada masaka abansindika ku kibuga kuno nyongero basakira information mbatumirako nnyo mu ngeri y'enjawulo mwenna nti Faruk Ali munnamasaka mbeerayo n'amategeeza ebifa mubendo lendo lino masaka tugenda nga kuba tujawula tutumira ensi yonna natumirako ne tundu lye masaka mu ngeri ey'enjawulo olw'ebingi ebyeritambulirako lyogera mukutyobwanabuddu bwebale kutulaba bannaye nva mu lwaliro embakuba omusajja ono nammwe abekyaggwe mukono Uganda yonna mutulaba nyongero bajukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bakugamba nti nno gwe ayagala ebya real estate ayagala poloti 5 ku 10 ng'ewera ekyapa nga kifuluma tubagamba nnyo muve ku poloti ze bapima mu kiro bajja kugamba 80,000 ng'oli mu ntobazi 80,000 biki million 10 ekyapa kifuluma kiri mu manyago Almutawa bannaffe abo basangibwa nansana nga w'olaba endagiriro awo Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa Haji Yasin Kizza akugamba nti nno gwe alina ebizibu eby'enjawulo
mukubireko obengo osobola okubeera nga ddala mbutuufu akusomera ku dduwa mpola mpola. Onako olwajjo nina mukama wange eyankubidde owannana habo mouthwash bagamba akadagala ako kakozese gwayagala okufuluma ebigambo ebyamagezi ayagala okugoba ekisu mu kamwa ayagala amanyi agateredde agobe ebiwuka habo nana mouthwash jyojja okubeera nga okwatagana nayo atukyalina byetumalirizo naye ye musajja yankubiddeko akasimu n'agamba zanero shonzi raba so muganda wange kama wange nkutumiddeko ali nno Bungereza yali eyo CEO abantu bebungereza saba Bungereza nalo nkulaba nnyo ntambiwa ayogera bwati tokubawo kikono njagala twogere mukozi mukama wange tujja kwogera sirina kikono kyenkuba ndowooza agambo kinkuba mbu ntambiwa ayogera wano nga alanga basifoosa sikuba kikono oyo tabeera nero era olaba akuba ekikono nagala comment section era taba nero kwa Faruku yangano kugala comment section olumu oyitiranga siri wow nabigala ebintu naye abantu beranda lyawo Manchester tubatumiddeko nnyo n'ebifo byonna ebirala ebiri endala Sonia lyawe Manchester wayo Proskovia Proskovia mwami Yahaya Kakembo tubatumiddeko nnyo Manchester wo UK tubatumidde waliyo no Olivia UK mkutumiddeko Diana so, UK tukutumiddeko munsi yonna kale tutandike na nsonga za kwekalakasa kwe bali bagamba okugenda ku parliament twalaye ekiwandiiko muddembe wabula okwalemesebwa poliisi lwaki ntandikidde eyo nti wiiki eyo bwe yatandika era ne tufuna n'amawulire amalungi ndowooza lwadde lunaku lwakuna twafunye amawulire amalungi nti ensonga ezaali zeekalakasisa abaana ez'enguzi ate zaamaze ne zifuna boost ey'amaanyi oluvannyuma okubeera nti mukulu Thedro Ssekikubo ow'emiyaga oyo yamaze n'aweza emikono 177 egyetaagisa okubeera nga ensonga zino kwonna kwezaava bakomishona mwewadde kino service award biki byonna era nga byonna twabibalanga enguzi nga bitandika ebyawumuzisa n'omukulu mpuuga de mapuuga kubwa era n'ebinusu ebyebitaano ne bikubibwa ndowooza musobola obbiraba ku social media okwo so njagala Farukali otukubiremu ttooki mu kwekalakaasa okiyunge wamu n'emikono gya Ssekikubo okuwera kitegeeza ki eri atulaba wano ku Focus 360 the final channel kozi mbadde njagala kutereezaamu katono nga tunagenda wala mbadde njagala kutegeeza nti ensonga za corruption zonna zaava ku bukulembeze bw'ekibiina kya Nuupu era ne gavumenti okufuna amaanyi mwami Museveni kati gaayogeza ku bakulembeze abatwala eggwanga lino mubukiiko obw'enjawulo n'ebirala byonna byava ku kibiina kya Nuupu n'obukulembeze bwakyo era ojjukira bulungi nti bwe bagezaako okulaga omwami Mathias Mpuuga obutali bumativu bwabwe ekibiina ekifuga mu buyinza kyasooka ne kigamba nedda ono bamulanga bwemage so ebintu byonna byonna gwe tuyita kalanda lugo kwe tuzze tulanga byonna foundation baka ground yabyo munnayuganda yenna ali eyo njagala amanyi sipaaka we yava sipaaka yaviira ddala mu kibiina kya Nuupu naye ng'eva ku mwami Mathias Mpuuga Nsamba so credit yonna njagala tugiwe nnyo ekibiina kya Nuupu n'obukulembeze bwakyo boldness y'omukulu Robert Kyagulanyi kuba we yakiyisa ekyo bangi baavayo ne bamuyiikira mbu talaze bukulembeze ebina bakikutte bubi ensonga bazikutte bubi naye paka saawa ziro mwami Museveni amaanyi gaayogeza n'okwagala okulaga eryanyi nti gavumenti ekola byonna omwami Kyagulanyi n'obukulembeze bwe bwe bwamuwa foundation y'ekintu kino kyonna newakubadde paka saawa zino wakyaliwo aboogeza ebirimi nga balaga nti kiri kyakolebwa mu bukyamu ne beerabira nti bino bye tuliko byonna buli omuntu byagamba nti corruption asusse waliwo gye kyava bannayuganda kati wenjagala obajjukiza nti lwakuba mwerabira mangu ne tugezaako bajjukiza ensonga gye zaakola ki gye zaatandikira so mukama wange nsaba onzikirize nga bw'ogambye tutandike ku nsonga yennyini yabadde mu ggwanga olunaku lwa mmande bagiyita walk to parliament walk to parliament yali bannayuganda abavubuka aba generation wakati w'emyaka 17 paka ku myaka 3 abatayingira myaka 3 wakati wa 17 paka ku myaka 29 gibaita generation Z generation yeyo bogera ku bajita wubos mukulondo okwakabeerawo
temwe eba tundu tundu lya banna Uganda bavubuka abali mweyo generation emyaka ejo generation is it olumosi bali mu nsanvu kitegeeza beba singo obungi mu gwanga lino bagezaako okulaga nti bannaffe future yaffe gye tuyina eyeggwanga eryenkya abali abasukka emyaka gyaffe bazeyi baffe nga bagirya bagimalawo naye nga ffe tebatuteekedde teekedde so bali mugamba enough is enough abo bonna abeenyigira mu kulya future yaffe kubanga lwaki njogera ku future zanero if someone steals money nga boraba ze cooperatives n'ebintu ebirala oline yeewa obuwumbi ono nadduka ne zino kitegeeza ssente ezibadde ziyina emirimu gye zigenda okukola nga bya leero enkya n'emyaka egiriddawo so kitegeeza someone is eating the generation Your future. And the future doesn't belong to those elders who are eating the money. The future belongs to the younger generation yene yagala obwenkanya. So that's why abavubuka abalabusa kuba zijina miaka genjogerako egisinga giri wakati between high school and university. Yes, sir. Be basinga obutaba na mirimo, they educated, bazadde baye basipeninze sente nyingi nyo babasizemu sente nyingi nyo mu education. Ne after school tebayina we balaba mulimo any vacant place. So, kyebava bagamba enough is enough. Let's walk to parliament. Aba abakulu betulooza nti bakutte future yaffe ne bagigaaya nga boolaba. Wali olabyeko, nsobola okuwa example, olabyeko enkima. Bagigaayanga sumbusa ey'enyama. Wali olabyeko enkima ng'erya eryenvu. Kikyonanga. Wakuba neddira nkima. Kale baganda bange nali mbalabyeko. Kale kaŋŋambe gundi golira oba chimpanzi. Era byonna biba nkima. Olagira ekonga eri eryenvu. Esebo. Oba olera beka enkima ng'erya kasooli. Esebo. N'ekikadiyo. Aha. Kakati bannaffaabwe y'engeri gye bali mu kulya mucyucya y'abavubuka bano abato. So abavubuka bagamba is enough is enough. Era baateekawo enkola ne bagamba olunaku lwe twalulangirira. That day tujja kumachinga paka ku parliament tutwaleyo ebiwandiiko byaffe. Ebiraga abali mu buyinza abakulembebwa sipiika kubanga parliament ly'eddoboozi munna Uganda lyeyasigaza wasobola okutuukiza ensonga ze. Kubanga parliament yerimu abakulembeze abakiikirira abantu bano. So olw'okuba nti bagamba nti parliament obuli bw'enguzi bususe balowooza nti the leaders the MPs nabo bali part of kyabasinga. So balowooza nti eddoboozi lyabwe bagezezaako kubuuza ebibuuzo bingi ababaka ba parliament babiddamu ne bagamba kakati tulaba eddoboozi yaffe lituuka kati ffe katwejjire katwejjire bakulu. So kye baakola ne bajja naye the day before Mwai Museveni ojjukira bulungi yali amaze okukola address nation n'agamba nti waba muntu yenna gwe katanda najja ku parliament era anaakikola ajja kulaba kye bayita fire. Yagamba if you come you are playing with fire. Ozannya na muliro. Naye olw'okuba nti abagamba nti bazannya na muliro omukulu ye ali mu future generation yeno era abaana bagamba nti nedda muzeeyi otambudde emyaka gyammwe tulaba kubanga Mwami Museveni yalangirira dda yayogera dda mukaate n'agamba nze bwe muba mundaba wane kinene ennyondo za mukama abampadde obulamu nyinza okuba nkyalina emyaka nga 10 gamba abasiibula yo anaatera ogenda mu ggulu oba agenda kukozesa nnyonyi ki oba gundi oba Uganda Airlines oba fly Dubai fly heaven kakati bw'oba omaze okwanja ensonga zo ng'otegeeza abazzukulu nti gwe amazima ga Katonda kirabika nti ogezezaako ku yieldinga buli kimu tokyayina nnyo ky'oyagala mu nsi naye ne future yaabwe oyina abantu b'ogiwadde bali mu jjiri abagimalawo olumost omuyembe gusigazzaako kisigo yavuuka ne bagamba nedda muzeeyi by'oyogera tubiraba naye the fact is bano abali mu buyinza future yaffe bagirya bagimalawo so they decided ku mande okumachinga ku parliament n'ebipande ebiraga ensonga ez'enjawulo eziraga obutali bumativu mu nsonga ezo mwe mwali ebipande ebigamba nti speaker resign
Nobuyimba producer Jabundi now Anita must resign. Anita must resign nga bwebutambulira ku street. The speaker has to resign. Baina songa nyingi zibagezaako okulambika why the speaker should resign. N'ebintu ebirala bingi. Naye key point yali ya speaker must resign. Kakati Zanero bw'obanga gwenze kati njagala kizzaayo ku mulamu omulala. Gw'ogamba must resign. Ate gw'otwalira ekiwandiiko. Gw'entwalira oba ntwalira parliament. Listen. Head of parliament ya speaker. Era gundi zonna tuzirabye ezisinga ezizze zireetebwa ku parliament. Ayina okureceiving abantu bonna abatwala bagiyita ki? Bagiyita ki? Ekiwandiiko omuntu kyatwala mu parliament bakiyita nja kijjukira. Naye are receiving ebiseera ebisinga aba speaker abazze okuleeta obutali bumativu bwabwe. Naye is the person gw'ogamba akole ki? Aveewo. Kati gw'olowooza ki? Olese petition ogireetedde speaker kuba speaker ye CEO wa parliament. Era gwe mwagala okwasa ekiwandiiko nga bwewala abali abakulu abalw'emiyaga abajja abasekikubo era baabatwala paka mu kyembazaani za speaker. Otegedde nga bw'oba omuntu ng'azze okulaba famire abaweewaka bagamba taata famire ya mwami gundi bazze okulaba famire ya mwami gundi naye akulembera yaabaani kakati ebyaliwo byonna I expected them to happen. Olw'okubanga omulamu omukulu ku nsonga ettaano ze baale namba emu yaliya ono agenda gwe tugenda obwekiwandiiko tukugamba wummula mukulu kola ki wummula kakati ye omukulu naye yali alina okwerwanako aliya yerwanako atya awa defense premises za parliament abakulu baleme kola ki kutuuka baleme kutuuka Walabako abaana bali engeje bagiyita oba bagiyita ki walaba aba gundi abaana balina engeri gye bakiyiseemu nti closing premises of corruption something like that kubanga polisi yajja n'ebino ebintu byayo ebiziizo abira shield kati abaana ne batuula shielding bazira ba shielding what bagamba the police shields corruption. Exactly. Nijukira omuntu ku social media okwo nga balaze bino ebintu bya polisi bye bakwata ebya giras nti bali eyo bakuuma enguzi bonna. Exactly. Abavubuka bajja ne batuula wansi kubanga yalaba polisi n'amagye nga gajja they sat down. Bwe batuula wansi abakulu ne bajja ne babebungulula n'ezo shields bwe bamala ne batandika okusitula omu ku omu nga babateeka mu buli obugundi bwa mobile n'emiggo ne givuga n'ebirala. So kyali kimala okulaga nti ekyali ekigendererwa eky'okutwala petition ewa speaker kyali tekijja kutuukirira at all costs. Okay. Nga kimaze okugaana okutuukirira abantu bagamba oba naffe bwe twalaba okwekalakaasa kuno obw'okutwala petition ewa speaker oba mu parliament ku lw'enguzi tekwajjumbirwa era bagamba it flopped. Kyogera nandi nze nkubuulira z'okubira ettooki obubaka bwatuuka did it flop kiki kuba baali bagamba headless oba protests flop gwe mutu omunene kyasala nkutadde okitadde kakati njagala tukkiriziganye waliwo ensonga yali ki ndoza nkankukwate mune wano nkusanze osoma amawulire omuntu omunene General Museveni nails protesters to the new cross ate kati ontadde kitegeeza kati nga bali bagamba itufulop wano nti ba protesters yabakuba ku musalaba kakati wuliriza Zanero ekintu bwe kiba kifulopinze tebawali mawulire gakitambulirako okay era no one aba alina interest yekyogerako bwe kiba nti bwe kiba kya flopins why is it nti mwami Museveni agenda kukoma within a few days addemu awe state of address gunt about the same issue okay njagala ombuulire gwe bbanga ddene bbanga kiri obadde olaba mwami Museveni ajja awa press
national address. Chitegezo wabawa ensonga ya amanyi. Ya amanyi dala. Na dala kwata ku security. Wabawa Museveni kyasinga kutema jita security. Ebintu ebiyinza okushakinga security ye. Era yagamba mu bigambo bye. Yagambye nti yakizudde waliwo obubinja obuli mawanga agage wabweru. Ogezaako okufandinga abavubuka bano. Bakozinga security mu ggwanga. And you call that one small, something light? Ekyokubiri. Ensonga enkulu yabadde ya kutuusa information ya corruption. Eri abakulembeze obutali bumativu bw'abannansi. Bwe kibanga kyabadde kitono. Did you see what happened on the floor of the parliament that very day? Ekitegeeza agamba kyafulopinze. Asooka akube assessment. What was the purpose? Exactly. Purpose yali wakubalaga tetuli bamativu. Kyemwafuna nti temuli bamativu paka ku floor of parliament. Njagadde nnyo woyingidde mu parliament. Olunaku olwo. Njagala otunuulire ekyali mu parliament ne fee yaliwo ku babaka. Ne fee yali ku face njagalo watunulire from the back claiming anti batu wale bitanu njagalo deyo labe facial expressions zaabwe nga bannabwe boogera njagalo gendo labo muuraka gubaita odul oyo simanji achikirira bulungi na achikirira ebimu ku bitundu bye mambuke eyo yoye yaja na gamba they called me owe chitibwa odu podio so kanfunira yagamba yagamba bigambo bino yagamba just a minute ka nonyeri erinya lyetu bamwita Jonathan Odu. Jonathan Odu yagamba na ye someone yagamba when I was out there someone called me owekitibwa owekitibwa and I thought they are praising me of the olwemirimo gye tukola muki mu parliament na ye omulalo omuntu nachi explaining and namugamba no my friend owekitibwa means the thief. Owekitibwa kitegeeza mubbi omusajja Odu yatya nnyo n'agamba mbadde simanyi era bwe yajja mu parliament n'agamba banne senario ye yabaddewo n'abagamba kaakati ekyo kye tuliko abantu kye batulabamu balowooza every MP is a thief. Buli MP mubi. Owulira? Kakati nalako muwanga Kivumbi. Najja namusaba n'asaba point of information n'akiriyalinga air. N'agamba atya muwanga Kivumbi? Muwanga Kivumbi yagamba sebo mwami Odu. Muleke kujajamya bigambo. Ekitiibwa erinnya w'ekitiibwa baweereza ba Kabaka. Balonda mu bifo eby'enjawulo nga bw'olaba olukiiko. Nga bw'olaba wano mu parliament bwe tugamba honorable. Kati abaweereza ba Kabaka naddala batuula mu kikiiko babayita babawa erinnya w'ekitiibwa. So erinnya eryo abatudde wa Kabaka mu Bulange nga bw'ogamba ba MP. Ba minisita. Kati abaweereza ba Kabaka Mmengo baba ba kitiibwa. Owekitiibwa. Ada abatudde mu parliament ya Uganda ekirinnya lya honorable kubanga babayita owekitiibwa tuli mu constitution yakolebwa tukopa ku gundi ya Bungereza bwenjagala tusigala babayita ba honorable ba honorables neffe mu Luganda olulimi olwaffe babayita ba kitiibwa naye bwogezaako okulaba emirimu n'engeri gye gikolebwamu bulaba owekitiibwa ne honorable byali badde ndowooza byakolebwa kiri kya Luganda kino kya Luzungu exactly. Kyobamba dde nkubuuza so mukulu ate abali mu parliament wemba nnyinyonnyola jjajja wange nga saagala mugamba honorable mugambo w'ekitiibwa bwekiri so mukulu yataaminga agagamba abantu bo bamanyi buli muntu alinnya erinnya w'ekitiibwa abamubbi kasuka nyakula dduka bagamba omuli amamba abomu kakati omulala omulala lugero tolumanyi omulya mamba tolumanyi saagala nnyo dduleeta kubanga nze ni musajja neddira mamba kati ngenkiba wagireese mukudmwagala tunuma ekima ye eri ebyevu omanyi okubira n'abantu ekifaananyi emamba webagamba olugero lwayawo oba tolumanyi aba sirumanyi era zane olowooza mbadde sikutegedde oli waddembo dwemalirayo omulya mamba awomu n'abuvuganya ebitiibwa byonna tereza ekika kyonna bagamba kika kakati ku floor ya parliament at the same time waliwo omubaka bamuyita Oria yali abasi Oria
Banna Uganda njagala kuongera mu basigire kifana bya mutegere. Mm. Oria yomu abadde nnyo frontline Sekikubo. Mm. Nga banoonya emikono gy'okusensharinga ba commissioners ba parliament. Mm. Omwami oyo mumulaba badde mulaba bulungi omwami oyo yakulembera olumu abadde ayambala gundi za NRM n'ebirala. Mm. Omwami yayimirira ku floor ya parliament. N'agamba olunaku olwo eyali akulidde gundi za parliament yali owekitiibwa Tayebwa. Mm. N'amugamba ssebo omanye ekiri wabweru abantu bagenda kutandika n'otulumba gye tusula. Mm. Abantu bawulira bakooye buli bwe tugezaako bagamba tutuule twogere ku buli bw'enguzi ku fulo ya parliament. Mm. Mukama wo Anita Among yaita boogera kuona kitiibwa. Mm. Yamuyita Anita Among. Mm. Namugabu tugezaako kuleeta ensonga twogere ku buli bw'enguzi abantu batu bangi ebweru. Mm. Mwebuzaabuza muyita mu nkubo za parliament. Namugamba bino ebigenda maaso mubiraba. Mm. Abantu bakooye. N'agamba naye nze siri muli wanguzi naye abantu babye nnyo ssente z'omuwi w'omusolo. Mm. Yayogera ebigambo bingi ebikankana. Naye olunaku olwo njagala kusooka kwebaza speaker. Mm. Tayebwa. Tayebwa yali mukakkamu nnyo olunaku olwo. Kyembadde siraba. Olunaku aba mukakkamu. Tayebwa. No, this time round yakisussa. Obukakkamu bwasuka. Bwasuka. Kubanga. Nzambo maana, I like it. Ensonga ez'olaba ez'obuli bw'enguzi tezaaliko ku agenda. Mm. Tezaaliko. Era mu kusooka yagezaako zikkakkanya. Mm. Naye olwa pressure ennyamanyi yali ku baka ba parliament. N'ekyali wabweru. Mm. Yabaleka bagiyita kwekya. Beche. Beche. Mm. Bogere ensonga buli omu emuli ku mutima. Era ensonga baazoogera. Mm. Naye nga mukakkamu nga baana obudde boogere kubanga oyo Odria. Mm. Baamuwa obudde bungi Oria. Mm. N'ayogera ensonga n'awulira nga omutima gwe gukoze ki. Era afunye ndowooza we yababuuliza nti lwaki we tuba twogera ku nsonga y'enguzi. Mm. Mutusaba emikono ng'etali nsonga nkulu mu ggwanga. Thank you. Kuba yagamba to talk about corruption. Mm. Do we need to first seek permission somewhere as if it's not a major mm. issue in the country. Mm. So ensonga ezatambula nnyo. Mm. Era abaana bajja basalamu obuntu obwo ow'ekitiibwa. Mm. Nori oyo. Mm. Ensonga zatambula nnyo. N'ekyongera kukulaga kizzanero. Kyongera okukulaga mm. nti ebiseera eby'edda mm. era omuntu yenna atuula eyo n'alowooza nti tewali impact yonna mm. ebibiina by'obufuzi naddala Nuupu kye bikoze mm. ku nkyukakyuka y'eggwanga Uganda ssaawa zino mm. obwongo bwo babwetaaga kkebera bakuteeke mu position entuufu oddemu oreflectinge emabega bakuresettinge ng'essimu oreflectinge gye tuvudde ne we tutuuse kubanga Zanero njagala kubulira abakulembeze naddala nga abakaba parliament ba speaker n'abalala mm. tewali muntu yali abagambako mm. era kyova n'obubbi obuli bw'enguzi nze saagala bwyita buli bwenguzi mbuyita bubbi obubbi bwa ssente z'omuwi w'omusolo mm. even those parliaments ezaasooka emabega mm. bwaliwo naye abantu baali tebabyogerako kubanga baali batya mm. abakulembeze mm. ha gw'osobola okwogera ku mbaka wa parliament osobola okwogera ku speaker oba omumyuka we Mm. Enkyosibira luzira. Kakati mwami Kyagulanyi ky'akoze n'ebibiina by'obufuzi ebirala kye bikoze mm. byongedde okuwa abantu bonna amaanyi n'okwekkiririzaamu mm. nti even you can speak ku nsonga gy'olaba gy'otalinaako obumativu mu ggwanga. Mm. Okitegedde? Era mm. ky'ovaola omwana asolokera ku makya n'agamba I'm marching to parliament ekijja kikole ki? Kijje. Mu kusoomoozebwa ennyo mukutyo kungi mm. military ne police n'ebirala nga bijjudde mm. n'agamba ekijja kikole ki this is my kino kyengendo kukola mm. it's my right and I'm defending my country I'm fighting for my country exactly kyonna ekijja sifayo so all in all mm. okuba tochi mu nsonga between the lines mm. okwekalakaasa n'okutwala petition ku parliament mm. the numbers might not have reflected but the end results they scored nti today bituse
ku table of discussion by force ebadde biremeseddwe bange dene ate ndoza byavuddeko ne spark eyalese njagala tutambule tudde mu maaso eyalese n'emikono gino okuwera jukiranga tutandika ebintu bino sekikubo we yagamba nti kanoonye emikono emikono gyafuuka mizibu nnyo ne bagenda mu kkooti ne bagamba biki ne bagamba biki but after kwekalakaasa emikono gyaweze tudde ku mikono egyo obadde tugende ku mikono kakati waloke mbadde njawalo kugamba katono nnyo kaiseo nti waliwo ekintu abanna Uganda kye bayina okumanya fundamental rights ezo government si ezigawo ba state abantu kyenjagala bamanye omuntu ayina rights eziri fundamental zibagamba nti zo munansi mu mbeera yonna zimukakatako era munna Uganda buli ali alaba programu eno naye gyotuula ewaka nolowooza nti munnaye bwe nnaagira bwe nti poliisi ejja kumpisa obi abakulembeze bajja tukola kiti waliwo ebintu munnansi ebimukakatako nga ddembe lye mu mbeera yonna nanti fundamental rights ezo gavumenti si ezikugabira wabula ekugamba obozi exercising making assure nti fundamental rights zo ate tezikosa neibawo oba muntu mulala anti wuliriza zanero kati yejja kuzirwe jureti ebiteekateeka ebimu ebiteekebwawo nga byagala okujjako abantu eddembe lyabwe nga boola bakera ku makya ne bateeka public management bill ago gazze gabaago naye waliwo ezisookerako z'ogamba ze zino omuntu ayina omuntu gavumenti esaanye ku exploitinga bantu equality obwenkanya mu service deliveries n'ebintu ebirala freedom eddembe ly'okwogera freedom of expression and speech naddala kweza ensonga z'owulira ezikuluma ng'omuntu omuntu okuba ng'afuna services service delivers is the government okusoma okulya health n'ebintu ebirala bingi so kakati omuntu bwakeera ku makyanga ayina eddembe lye waliwo ebyawulira abakulu batutte ssente z'omuyi w'omusolo the exploiting people n'agamba marching kwabo abayina bennawo obuyinza bannyambeko okubeera nga nze ndi bulungi omukulu bo bamulaba buli kyayagala kyasongako kyagula kyalya naye ku musolo gwabwe okitegedde olunaku olwajjo nabadde ndaba amawulire ku tv o tv yakoze vox pop kwe kugenda ng'oggyako omuntu endowooza etali odal like ku nsonga nalabyeko abantu abasuubuza eri wansi ewakiseke eyo wansi eyo nga bagamba bannaaye ffe tetwagenze mu kwekalakasa kubanga ensonga ezituluma za musolo ate bado tebazoogerako nagambye mwabakalekana ifulizi nti bagibongeza oli akugamba sente ze babakuŋŋanyako mu musolo wakira guli waggulu gubbibwa naye enewe kyalaze lwaki tulina osomesa ennyo abantuomubi w'omusolo yate omugamba sente z'owaddeyo zibbibwa gavumenti ye tekimukwatako ekimukwatako mukendereze ku misolo emisolo giri waggulu kuba bali bagibba singa bali tebabba singa n'omusolo oguwaggwe wetutteyo badde nsaba nkomendinge ku nsonga yeyenyini wabalabye naawe ku tv kakati ensonga eyokyetegeeza era i doubt whether picking random gyobadde oyogerako it wasn't otegedde it wasn't these people were staged nga boola mainstream bwe zijja zitukola ki tokola abantu bazikola ki bazibuuka bazikyawa banoonyayo abantu baabwe ne baba stajinga ne bamugamba kati ne bamuwa ne script kibuuzo kino yogera bw'oti abantu basomole okubeera nga batya kye baalikoze zanero gwoba okyogedde n'ogamba abasuubuzi abaddala bakava mu kwekalakasa okuli serious omukulu n'abayiga kitegeeza sente tebayingiza omukulu n'abayita nekkololo ne bavayo nga banyiivu kakati zane tosobola kuŋŋamba omuntu ali siriyasi nga musuubuzi asobola okwogera ebigambo ng'ebyo nange wadde banvugidde mu supidi ekyo si kituufu stage managed muntu bajja ne bamuteekawo ne bamuwa ne script ne bagala tugenda kuwaayo ekkumi oyogere bw'oti tuzze tubiraba kubanga okijjukira bulungi nti ne mukwekalakasa kwennyini kuno ng'okwabaddewo mulimu abantu babateekamu ne bagamba gwebo girabwoti era mu lunaku olwo waliwo naabe bakwata ku guuni nga bagamba ffe tulina lwaki twekalakasa bakola bubi bino it's a political thing nupu yekitaddemu amaanyi era mwami Kyagulanyi n'avaayo n'agamba zino ensonga si za bibiina
Bana Uganda baulira siba mativu kubikolebwa mu gwanga nebigenda maso. Basazo bekolemu omulimo. Batuuse obutali bwenkanya bwabwe eri abakulembeze naddala abakola ensonga ngezo. Tugende ku Ssekikubo ensonga tulina nyingi. Ssekikubo emikono gyaweze. Era nga tetunnatuukayo omukulembeze yagamba. I don't know where you get the luxury to strike. You have no right whatsoever. You are getting cheap food. Abantu ne bagamba. Cheap food ya jirima. Soko veku ya jirima. Abantu bagamba. Omukulembeze munse kulakulana ayagala tulowooze setulwalira bitole bya mmere. Kitegedde. Kantu kabanyizizza nabadde nkalaba ali ku front line nga ne ssemujo agamba ife abe president. Alowooza nti gwe woli emmere n'okkuta ebizibu ebiba biweddeyo. Nkuweeko ku gundi. Kuki? Omanyi agala nnyo okkuwa statistics bwe zigamba. Abantu tebalya mmere. Sajja yagamba eat cassava if you can't eat bread. Nina atupimirako ne kawunga tukikirizi. Nenga kawunga akapimira Kampala. Kampala. Ne Kampala abantu kalinzela kubulira baga omuntu ali ezombo obe yumbe. Mwavu emirundi atanu musanvu. Ye mpulira mu kyale abantu badya. Mwavu. Omuntu ogola ba ali enakawa. Omwavu. Obe katwe. Owe yumbe mwavu emirundi atanu musanvu okwenkana omuntu we katwe. Owe zombo. Gwe gola bwe katwa omwavu. Oli mwavu emirundi atanu. Atanu mu musanvu. Muna Uganda kye njagala otegeere. Muganda Zanero bwabanga ayina omuntu gwamanyi omwavu aliye mukono. Owe yumbo oba zombo mwavu emirundi atanu mu musanvu okwenkana omuntu we mukono. Kati we tuli kati ng'omukulu agamba. Muli emmere. Muli emmere. Zanero looza emmere yokka yekuuma obulamu? Atolede tugamba tukooye okulya emmere twagala tukulaakulaneko kuba emmere nayo era it will determine what type of food you eat. It's not a matter of packing yourself food. What quality are you eating? President yasobola tugamba ye alya buli mmere neyeebaka obulamu ne butambula. Tugende maaso ku nsonga. Ensonga za Ssekikubo. Ensonga za Ssekikubo. Ssekikubo abantu bamujerega wano nti talina kye yali agusizza mu nsi eno buli kimu abeerawo. Njagala osooka okwebaza omubaka Honorable Ssekikubo. Omwebaza. Mwebaza lwa nsonga emu. Nga bamaze omwogerera ne TV shows zonna nga bamuleetedde abantu ne bamunafuya. Bano bagamba nze ng'Omuganda nkola ntya ate nga be bali most vibrant ensi kwe yali eyimiridde. Naye ne bamunafuya. Ekintu kino kitutte ebbanga okuweza emikono naye takooye. Ensonga eno gye yaleese okubeera nti emikono gyaweze. Njagala ogitukubire mu ttooki. Egenda kujjayo ekinusi wali ku paalamenti. Tulabire ddala abasajja bano bwe baalya ssente oba bannaffe abatugamba nze ng'Omuganda. Bayinza ate okuteesa ne bajja abasajja bali ku musaalaba kuba kkooti y'abantu yali yabasalira ddala commissioner nti bali aki. Tulabayo abasajja abasibi b'amasuuti nga bategese nga kiri eky'okusaba okweyozaako ebibi okijjukira ekyali e Masaka okusaba okwo Thanksgiving. Abasajja bano abagezigezi mu paalamenti tebaayogera oluzungu oluyitirivu ne beenaazaako ebibi ng'ate ebya paalamenti byakulonda emikono obuzibu bwe tugiyiseemu okugiraba nga giwera. Bwe tunaatuuka kalulu wali the eyes have it. Tusimatuukawo abasajja abajje batuukae mulaba mwatuyita ababbi naye tetwenaazizaako tumalaze temwasoma. Njagala kwegattako. Buuza bubuuza onkubire mu ttooki mukulu. Njagala kwegattako. Kusooka okwebaza ababaka bonna abayinyigidde mu kikolwa ekyokunoonya emikono. Ekyokuba nti mutekawo statement eri bannayuganda nti newankubadde parliament yakwatibwa ekibiina ekiri mu buyinza n'eginafuya. Naye wakati mu kusomoozebwa okw'amaanyi ne musalawo namwe mubeeka ekifaananyi kirala kye munaga bannayuganda nti ababaka abagamba nti ssente zayisibwa mu mateeka ne mwongera okulaga ekifaananyi nti nedda ssebo naffe tumanyi okusoma tuli bakugu era tetwazira bako nga ziyisibwa mu mateeka. Ekyokubiri Ssekikubo wa kibiina ekiri mu buyinza. Abaagala okusensyalinga ababaka aba commissioners. Zanero njagala kutegeeza nti boolekedde olusozi olulala gambalagadde. Wano
bwekiba nti tubadde tutambula olugendo olw'ekikumi bakatambulako 10% Munnayuganda alaba programu eno between the lines okuba tochi mu nsonga okulaba ebintu bwe bitambula. Njagala mmutegeeza nti waliwo emitendera mingi egiyitibwamu okutuuka ku kiri bannayuganda abasinga majority kye baagala. Olugendo lukyali luwanvu nnyo. Bwe kiba kikumi twakatambulako 10% Era saagala mubeereyo mukyamuke musanyuke mugambe tubamaze. Nti kibuyaga kyeyagaliza embazi kibuyaga tannasuula. Anyenya bunyenya. Tannaba na kunyenya wabula alaga nti ayinza okuyita. Ku mikono gye tulindidde emyaka n'ebisiibo. Emikono 1177 Paliyamwenti erina ababaka abalonda 529 Kakati boy. Ababaka abo 529 tufunyeko 1177 Ababaka 352 Bali awo bagamba tugende mu kalulu. Kakati sekikubo ne committee ye be babanonyeza emikono balina okuwandiika clerk wa parliament. Ne bamugamba ne bamulaga ensonga eno kubanga babakkiriza banoonye emikono. So balina omuddamu ne bamuwandiika ne bamukakasa nti emikono gifuniddwa. Era bali ready okubanga ekintu kino kiri tuba kufuula parliament. Kiraka alina okukonfaminga mu 2 weeks Mu 2 weeks n'akakasa nti okusaba kwabwe n'ebiwandiiko byonna ebibaking up kino kye baasaba nti bituufu era bisobola okujja ku floor ya parliament. Olusozi lukyali we lutyo. Tekiwedde mulala. Bwe banaateeka ku order paper okujja bateeka ku floor ya parliament bakidiscussingeko nga ababaka bonna. Bwe banaamala okudiscussinga ku nsonga eno ekinaddako kijja kuba voting. Olwedde ffe gye tukulaze wa. Nti ababaka 529 Wojjako 1177 abaka sayininga. Wasigala waba ababaka 352 Kakati betutannaba kumanya wawe bagwa. Naye olwedde bakulaze. It's okay. Bakulaze wawe bagwa kubanga. Kakati voting. Bamaze okulaga n'emikono tebakuwadde. Emikono. Voting. Mwami Sekikubo ne banne beetaaga ababaka 256 Almost half ya parliament. Ku lunaku olulamu voting, yes. Okujjamu bali obwesigwa. Okujjamu bali obwesigwa. Era bwe tebasobola kufuna percentage eyo almost halfway. Kino tuba tumaze bumaze budde. Kakati wenkudira ne nkugamba. Ekigendulwa kiri abasajja kye baagamba nti twagala tukakasa omusajja agamba nti ekintu baakikukusa ne bamala ne bakiyingiza mu ki mu biwandiiko mu butongole ne balaga nti kyayita mu mateeka. Kakati ne wali nga balala kireeta kufuula ya parliament mu kuteesa olina okumanya ani anaakulira parliament anaaba agiri mu mitambo ku lunaku olwo. Era nkakasa bulungi nti omukulu the main speaker yajja okugibeera mu mitambo. Sipiika bw'aba yali e Lwengo ne Masaka ebbanga lyonna ng'abadde ayogera lunye nti bano tebabbangako ssente zayisibwa mu mateeka anaakiwa omukisa ku leve egamba nti tekyayita mu mateeka ye kimuleka wa nga bagamba tekyayita mu mateeka. Kankubuuzi. Teriyo mubaka ayinza kugamba nga bwe bagamba mu mateeka. If you have a conflict of interest step aside. Nti mu mbeera eno nga bw'olaze nti oli yali alabikiddwako mu butambi ng'awagira ekikolwa ky'abantu. Kati bwe tutuuka mu motion eno tukidebolinga ku floor of parliament. Tesobola kubeera nti ku lunaku ligenda ku order paper basobola omugamba you might have a conflict of interest. Kituyita double standards. Kisobola obutaba double standard. Mutya yo okuzanya double standard. Tutya okubeera nti olwedde yabalaga yabendoosinga nti tebaakola musango. Kati ate bano abakyusi nga bagamba bano baakola omusango. Kati gw'oba ogusala dda eri wabweru nga n'obutambi buliwo nti wagusala tewaliko teeka li bano ensanvu m'omusanvu lye bayinza oku 1177 lye bayinza okuyitamu ne bagamba ku lunaku olwo twagala deputy y'abajja. Etteeka sirimanyi nnyo. Naye njagala tube
kale tuba objective. Yeah. Speaker, zanero mumbera jolabi mu Uganda. Mm. Walo na amateeka agayisiddwa ngolaba babaka bali mu kuwakana kugundi. Ne speaker na agamba the eyes have it. Mm. Walu wakati recent gwalaba ngolu most majority mupali ya bitegambie no. Mm. Walu emisore jayisibwa ku bintu emunga amazzi n'ebirala. Mm. Mm? Na yenga speaker agamba government yeta ago musoro okukola emirimo. Kati ekyo bakiba tukivuddeko. Tuyina okuddayo ani afiirwa mu nsonga eno y'aba commissioners okugibwamu obwesige. Mm. 75% ba commissioners ba NRM oba NRM leaning. Mm. Ekibiina ky'opposition kiinayo ki? Omu. Naye opposition yamunabira dda mu maaso. Mm. Bweba yamunabira dda mu maaso naye yamunaaba. Yamunabira maso nenga ina backup ya regime yabali abamuwolereza abamuwolereza mm. Kitegeza almost 100% bonna bali kusaidi ya government nabali NRM leaning tuli wamu mm. So bana abantu bonna bavaawo ani afirwa tewali afirwa no the government yefirwa atetia mm? Because positions zisigalawo ngabuli omubwazileta they will just pick other right years members of NRM ne NUP nayo nereta another right years member ne mutuza anti ebige endowoza yo yanjawulo kugamwa M7 kubanga who is the appointing authority M7 yo appointing officer appointing officer bwaba alonda abakulembeze before bino gobyola bange byomuzanyo ngabwo olaba ba commissioners njagaloddeyo banonyereze bava mu bitundu ki era amaanyi gaabwe ng'abantu mu bitundu ebyo gyebavanda kugamba M7 yadde mu kibaita regional politics omukyala ng'akampulira ava mu rubanda njagala goge n'omunonyerezeeko wabaddeyo mu call of recent mwami Ssekikubo baadde bamukubye n'omukuba ng'anoonya emikono gy'ababaka ba parliament ojjukira bulungi ne bamugamba feno sebo tuzze ku mikono kavuze ngesasirya Trump ne bamugamba fe kumatusi osokolawo ba ah tuli okay gali malamulu tugende mbaa Ssekikubo ne bamugamba omubaka wayimirira na agamba nze sente ngabwe nazifu na size wakana nazire da project za abantu bangera abantu bange baziganyirwamu pozoli yagamba if someone steals on your behalf isn't that good okitagedde njagala ogendereza Serwanyi java mu Eastern region yao amanyi gaina ngo omuntu Mwami Museveni agaba positions okusinziira kumanyi g'abantu ne value gye bamugattako ng'ekibiina kye. Mm. Ntegedde. Era kankujukize ku passisi namuganzi. Mm. Tebamu censuringa. Bamu emikono gyali mbisa tunejigwamu. Mm. Era bayisa numbers ze bali basubira kubanga kugambye bagala 256. Mm. Ne mujana namuganza gyali 3 plus. Nibamu censuringa naye appointing officer ya gano mujja mu kifo tochi yonajyo okuba eraga wadde se Ssekikubo ediba alikubye nali tusa mu ntamwe era ye ogugwa ko Ssekikubo ye ngo omuntu ya scored omupira goli mu penalty area kati hey. Kati ayino okumaliriza omupira inakuba president gwe bagusulide eda gukolanga sani we ayino kuba man city goals ne twale Ssekikubo obagu nabe bonabyawo exactly na ye tebijja kutuka ewa mu M7 eh aa agenda gwera wazi mu M7 ngatonna mtu ukako but defender waro ba authority obuyinza kati I know authority obuyinza ye speaker atena ye chimulya otunula nokuba toche nene ndi aniche ya personi wa ba commission tobola bankubuziza chimuleka wa yengo omuntu kubanga already bano yaba backing up tetumaze mu bantu manyi amazima banna Uganda ge batagala kuulira begaba getagiso bagamba tujja gabagamba kubanga twagala tubere mu dinayo obulimba obutagenda kubaako kye butukola ki gye bututwala naye ekintu kiri nti kino kituwadde omukisa okulabira nti ababaka betwagala bafaanane baleme kubeera nga bekkiriranya kubanga abantu bongedde okulaga nti omubaka yenna yagaana okujja okusensyalinga okuwa otuwa omukono mu sensya motion yeno gye tubaddemu olabye abantu kye babakoze omuli bala ni Ssewanyana story ombozi wawa waliwa era story yanuma nnyo kubanga sajikola kubanga ala ni Ssewanyana mubaka wa fema kindi nalumwa nnyo
kubanga nalingi nako bwino nga kulukuta bukulu kutibwati okitegedde tujja kujidda moro enso wetulagere gida kubanga wetulaga sechi kubongo mazo kutulaga eno mpira guchi aliko ba defender weekend ja ogambe twakatambula ko meka ku 10% kale kanjiwe 20 kale 20% ekinana kiri nemba mala munyoma olugendo luchi ali wamu nesa chikuba inacha tusubiza Next week. Mazemu amanyi. Anti nkubulira amazima gotayagala kuulira. Nakugamba nga tutandika okukola program ene ku nsonga zino. Ne nkugamba mwami mu 7 ne banne abayina obuyinza. Bwe banaabaagala ababaka bano baba losing. Baba commissioners. It will happen. Naye olaba paka saawa leero mwami mu 7 akya shieldinga abali b'enguzi. Atenga yagirwanyisa abamu abasibye. Bwe abata ba shieldinga. This peaceful protest yagirese negenda maso abakuuma demene baba wantu obukuumi kiki bande bagenda okola kuba yiba bande bamwogedde nako kitegedde okitegedde okay era tewali kyade kireta mamba zonna zolabye mu kibuga wazirabye sizirabye nko mu kibuga morova nga mutugamba it flopped osoro kudira abavubuka ababadde tebawera na mutwalo mu kibuga noleteze mamba Ate, era okwekalakasa tekunnaggwa neggulu kwabaddewo era kukyatambula mazzi kubanga tekunnaweebwako budde bugamba nti kwakomye akuba kati nesyo ogimazeemu amaanyi naye kankubuuza obeneensonga ye yandisembyeyo kuba kati wakatandika naye amaanyi gambeanebagita between the lines kuba tooki mu nsonga naye tokubanga tooki ate etunula ninyo mu byendaalamu abantu essuubi kaŋŋambe waneene simazeemu ssuubi kale kikyetufunamu mu mikono gino sekikubo yabadde asuubiza okubeera nga ababaka abaatuwa emikono oba abaaleeta emikono Banyo lumungi nani nera bila ni ngamba batu we mikono ningo mubaka. Na ye, hira batu wa. Kwa okusiza we madena we bintu bino. Sega ibade bitambudenga we bitintuari tetaka mikono okushensha ringa. Nupu yandi bade wangu de wano. Sibu chili? Yandi bade bobi wae ni neba ne chivaka loku jampuga bawa wangu de. Zanero katichenja kala utegere. Saka logwe mumanyi. Njaka la kugamba urede nupu erimu win. Lwaki nupu eri mu wini ey'amaanyi ekisooka kkoozi yonna yali eraga buli bwanguzi obuli mu ggwanga naye ng'ensonga enkulu gye yali eraga yali eraga ekitongole oba egamu ku masiga ag'eggwanga gafumbekeddemu obuli bw'enguzi nga n'ababukulembera be bakulembeza aba waggulu owulira kakati bwe kibanga saawa zino mwami tekunnatuukawo Bekibanga abakulembeza abamu mu 7 bakutteko ng'ebyakolebwa byonna byali mu Parliament kitegeeza nupu ebesiko walinze ekyokubiri bannayuganda luno olugendo balutegedde bannayuganda bategedde olugendo luno mpuuga kuva bye baatandika ne gye bizze bitambula bw'aba sipiika nga taba wa pate nga wa bannayuganda sipiika tasobola kuyimirira n'akugamba Bano baba ne baleeta kasaba nga balya nammwe oyita ba sipiika ku ground gy'osobola okugamba nti mukulembeze mulungi akoze bulungi sipiika yali badde avumirirwa ekikola ekyo watwalako general tafiire nga naye agamba don't be fooled by these people who tell you they still on your behalf okay. kakati kyongera okulaga whatever result it will be Whatever result ena coming out banna Uganda basigedde kitegeera nti obuli bw'enguzi mu Parliament bufumbekedde kale swedero sa chikubo yatusuubiza tuwe emikono next week abasayininga kati nze noonya wanze munnansi wenfuniramu kuba teyagambye teyagambye nti akulozinze yagambye noobeera olyeyo nga tewasayininga luli jangu nekira kikuleeta okusindika emmotoka egudde kaserenge nga kasozi Ato tubadde tukwetaaga kasozi. Kati tutuuse tukubye endobo tuli kukikkirira. Ku musetwe. Mbu ate kati oza okusayininga kati sooka ontangazeemu. Kati wulira. Tufunamu tutyanga bannansi. Sekikubo naye si musiru. Agenda kukolera bw'ati. Olukalala si lwe runo. Ababaka
babadde bajja ba signing okuva ko yasoka paka kwakoze ki pozimu ku signing wandika we namba yo namba 1 kakati agenda tuberera wakisa eramba dde nkusaba buli alaba program wenu mwame sechikuba mu motaginge atuyambe atukolere ekintu kino tebaga kwatempa president bagenda simaba typinge nebana abatayipinga batuyambe bagoberere order ngabo yajja from day 1 tuli wamu era wadembo gamba the list etambulanga bwe list etambulanga bwe badde abantu baze basaininga katulaba abantu nti ono gundi yatuwa omukono bunaku weruti ono yatuwa gundi owe Masaka gundi yatuwa gundi owe mukono namboze yatuwa gundi bunaku we na ye namba 18 arekeko list ne date of signing exactly kakati batuyambe kubanga yagambye ekyali open bana abajo yinize nga tumaze okufuna emikono 17 nabo tubalabe tumanye ndi bano bakibukidde kimaze kutuuka edda tuyinza okubanga kale tujja kuba twagala okiraba naye ate kewangambye twetaaga obululu 200 tulaika tukyetaaga lisiti kubakati oba kiregera twetaaga 256 aha tulina 17 kati wate 256 ojeko 17 olabe 252 minus 256 era kyenkusaba ngenda kusaba nti listi olufuluma kyo tulina okugikola bano listi gifune omenyere buli mubaka twetaaga abaka abapya betwetaago 79 kakati kino nakyo njagala tukinootinge ennaku z'okuba obululu ababaka bamu beebuzaabuza bayinza nokuba bakuwa emikono safalideko kamala okuseka kano kayiseewo abaka mukwebuzaabuza ne togikwatako kati nenzijukira producer kiki producer nenzijukira producer nalaiko totumuluma nenzijukira olunaku nadala mafaabi lweyatula ne lweyaliko ne gundi ano nomukyala ono yagende Canada Nabila. Nabila Nagai. Where are you when you are voting for Toji Kwatako? Ko Nabila. I was sick. Ko Nana. Why didn't you die? So, awamaka. Why not to kakasa? Ndi wadotu wadotu mkono. Neru na kululimu parliament. Kubanga abawaka bayi nzo kulaba. Chino echo tuwe mikono. Chino je chigenda kola chi. Tutusa. Okufa okusenzera kubidi bie kunyonyo demi tendera. Mikono jino wagambo jireta. Jiso wolo kwa tejienda tutu useri mateka. Ne mukoti ya abantu chikuru nyo. Anti kati ya uwe. Kamago basi wanya na kumukolo. Awe badenja kalo kulaga. Eee. Nti emikono jino ne wankubade tuyinzobu tafuna chikuru. Zijuvu. Kakati mbadenku gamba. Emikono jino okujifuna. Jitu ya amba jitia. Nti tuno nye mikono nsambu muenda kuruna kururi. Olo kulonda mupali ya mendi kuflo. Nsambu muenda. Tuno nye mikono. Bibiri atano mu. Andi, katimba denku gamba. Kujina nsambu, chikumi nsambu musambu. Betuwa tujirina. Tuwakala ye mirala nsambu muenda. Na ye, muruna kwa uro kulonda. Ababaka tubalabi ye konga bebu zabuza. Ne wankubade ya kuwade mikono jino jituina chikumi nsambu musambu. Tejimala joka. Mwabula tuwetagane presence ya abwe. Muruna kururi. Na ye, tubilabi ye konga ababaka bebu zabuza. Nge kizampo jompade ya nabira. Ogundi mafabi nga mubuza where are you nagamba you were sick why didn't you die ole ajja kugamba mwana wange yapadde mulwadde nnyo nga sobola muva ko nga nzeke yateeka nebirala soko vene kuke yateeka era kan kuongero manyize wanti siza da mwene nsonga ojukira mama mabira bwe yaje asibye ribbon myufu ne bamugamba kutoji kwata ko ye I vote yes ne kadaga nako what I vote yes ngakiraga ayamba dakala kandi tojikwatako choka alonda agamba mujikwateko yalonde yogera mirundi tuzobola okulaba abantu emikono kuno nga nokuba akalulu batu buddemu era bana be 17 musambe tuyina mubanga lino lyenkugamba mubanga lyebigenda okutambula paka okukiteeka ku kuji paka oliteeka ku bajita bati eno order paper wayinza okuba abalala abaperelezebwa mu lunaku luli ne bafuuka kyesidi ne bagamba ffe tusigadde wakati oba tuli out of it twagenze okitegeera aliwo n'omubaka eyagamba nti omukono gwange naguteekako sitegedde baatandise dda kakati nkuwadde ensonga zo naye bino bituyamba kizzanero
omuntu munnansi alina waali yes tulabyeko nga batuluzibwa mu parliament nga waliwo ebintu bye tulonda nga tetusobola kuwezadde mikono 12 kati saawa zino tetwasobola okufuna n'aba NRM ku nsonga ey'amaanyi ngaeno ey'obuli bw'enguzi kitegeeza mu lunaku olumu tujja kufuna omukisa nga waliwo ensonga ey'amaanyi nga ba NRM basobola okudda ku ludda lwaffe n'ekirala abakulembeze bano be tulina aba opposition naddala betulowooza nti bali kusaidiya abantu omuntu ayongere okubategeera ate abategeera abatuniriza enkaliriza eriiso ejjoji mungeri ya farukali kubwa mulimu abo opposition mugabe nkuga muganda wangono omukulembeze waffe Makindye West abantu bamugoba ku mukolo bamubuuza mukulu twakubeererawo nnyo wano ng'osibiddwa almost emyaka 2 emyezi 18 wasayininga watukulaba mukulu opepeya oli ku mikolo oli bulungi banno bali eri bafa naye gwe ku kino kye tulowooza nti twali tubanja government buli kaseera oveeyo bwavudde ekyo kye watusasudde ne ku kitebe tetukyakulaba tukulaba oyogeza birimi ontegedde katiyamba abantu omukisa okumanya abakulembeze bwabwe ng'obudde bukyali abali olwedda abali compromise ne bamanya nti ayo twamuvaamu mu kulonda okujja talinaffe si kulinda munnaku ziri ezisemba abantu batandika okutamwattamwa lisiti eno akatambi kano producer kojjo teekawo nga bagamba Sewanyana tewasayininga agenda esobola okutuyambako eyo ku constituency ku ground nti yo munnaayi tubale tukwagala nnyo naye nga tewasayininga otegedde kati ate zanero njagala kubuli akaseera ketusemberedde okumanyanako kazibu nsobola okuwa ekizampo waliwo ababaka abaali boogeza ebirimi emabegako wali mu bino ebintu byennyini essaga zino naye nga twabalabye batandise okukoma mu kibiina era n'amawulire baganoonya sobola okuwa ekizampo ya tebandeke tuwamula emukwekalakasa nandimadde njagala tumalirize ebyase kikubo n'emikono gye mbadde nkuwako ekizampo otegedde ono leka muleete abantu bagimanye twamulabye mukwekalakaasa ng'ayogeza maanyi era bwomu kubadde bakedde okugenda ku kibiina kya nuupu ku press conference yabadde egenda okukola ki okubeerayo naye nawulira yaddayo ko yeetonde naye nga yeetonda teyeetonda anti bye twogera ananaagira otegedde bana naagira kubanga balaba tuwadizi tugenda tuwadizi kiki elections naye mwami Kyagulanyi yagamba kyobalabira ku bikolwa byabwe ebyaddala si ebyawikisa ebbiyo emyaka etaano otegedde ku nsonga ey'amaanyi bannayuganda bwe basinga okwetaagira n'otandika okwogeza ebirimi kuba kino kino ekya corruption si kya ba NRM si kya ba nupu bokka kya buli munnayuganda yenna era tuwagala kumanya yatuwa omukono batuwa emikono ogujjukira wagulabawo anti kali balina bireeta ku mmande kati ebyo byonna twagala tubekube mu ttooki tulabe na namba ki omukono kwe gujjidde kitegedde era mwami Ssekikubo abantu bonna njagala musalemu akantu kano tukamuwe mutaaginge mwami Ssekikubo mukulu oliya ne banne tomuyita wa kitiibwa honarebo Federal Ssekikubo olwe lw'emiyaga noyo oliya no odu mutuyambe emikono gino gijire mu oda nga abantu ennaku ze bazze bakola ki basayininga tupime olye enguzi emuluma ku level ki kuba namba emu kitegeeza emuluma nnyo paka namba 10 kitegeeza ebaluma nnyo ekikumi ensanvu mu omusanvu ebalumira ddala kakati twagala tumanye bana emikono wegifulumira njagala tukole sho nga ya mikono egyo na bulumi bwenkanaki tewali mutaka anyway. Wadde kale era bitulesemu kona eha toti ya saja agamba you eat food ngate yalina okukuba final bo anyway nakyo kisobola okutulaga oba ddala kati baasi bakunguzi ddala alwanyisa nguzi nze nno zanero ndi musanyufu ku bintu bino ebimu oli musanyufu omanyi lwaki ndi musanyufu naye nga mukambwe nnyo bwato bwabeera nti jero Museveni omulabe wabaawo embeera yonna eyokulowooza nti waliwo ayagala omukwata ku ntebe ng'ajjayo ekyambalo ky'amagye ng'akikubako bwati ng'enfuufu ng'akikubako enfuufu obwezo ziba gundi ezo nga bwolaba gundi firimu eba nteeketeeke okutiisatiisa nti muzanya with fire
Anyway, kadu neku songa wali woyogere de kumami tivandeke. Nupu wevamu western tour. Waliyo mwana mulenzi gwe batuomye nsi. Wamulaba nsi eyagoba Bobby Wine. Omwana ayagala nyondo. Yakamaze bompe nyondo. Kiba kiwedde saagala kintu kyonna. Bamuwe nyondo ne bamwana akagonja. Teyeyongerayo, teyalipira n'addayo ku bye yali akola. Banayi wali abantu abalina love. Waliwo abantu abalina love. Nalaba emisinde naluddo giraba. Simanyi oba love oba lack of conscience oba ki. Kuba Faruka ali byaddala. Omuntu akyusa ekyokulya n'akikuwa buwi bw'atyo n'okikubayo bukubi. Oba oyongedde okumulaga nti omwagala nnyo. Omuntu asobola okugoba emmotoka na Bobby, Bobby, bakatandise n'okakolamu busikiti. Bobby, Bobby, mba ku nnyondo. Ne bamuwa ennyondo. N'atayongerako kati njokyayo ku munnayuganda wa leero. Oyo ate naye aba muntu wa kika kyanjawulo tetwamukolako bannali mbadde ki. Naye nga tuvudde eyo. I think yali highlight ya true love n'abantu abaliyo bonna tutuuka ku kitebe bakole report. Musajja ddiini munnamawulire avaayo obubizi buleetebwa. Ffenna twali tetumanyi nti obubizi obubizi bwa ani yabuleeta. Naye okusinziira ku butambi bwakola ku show ya TV10 alaga amanyi ababuleeta abasajja basiraamu. Era yabakubira era abakoordinatinga neka video kaliwo ng'akuba essimu era ng'agamba ye kyamuleeta ku olwo olunaku si kukwata mawulire yalina eggulirere lyategese ng'abantu abaleetera oba ekyemisana oba ekyenkya. So obubizzi abadde bagamba bwajja buti ani yabuleeta ddiini yabuleeta kuba yeewaako obujulizi era ayongera okugamba nti nno agenda kwongera okugenda ku mikolo gyonna gy'anaamanya n'obubizzi bwe ng'abuleeta abo batonera abakulu. Awo lwonna ekimukozesa ekyo nga munnamawulire omutendeke alwanyisa nguzi oba kyayita enguzi ebya Honorable Joe Ssenyonyi ne Nuupu yonna kuba ndaba kati Nuupu buli mubaka amugulako the last episode I watched yabadde ku Nambooze okitegeera. Ddiini ddala alwanyisa nguzi, ddiini alina bukyayinga yo omuntu nkimanyi toyagala nnyo kudiskasi ng'abantu bwe tukola emirimu gy'egimu naye kwena ensonga erimu ebintu bibiri erimu eddiini yo n'onsonyiwa Faruk Ali tunanamanya abiri naye amanya abalaga wawandiseyo kumanya baani abaleeta obubizzi omukulu yaboogedde omukulu yaboogedde Babudala bagundi bakasimu bajamada ensonga ezo zitukubire mu kotoki. Ddiini ddala kyaliko kulwanyisa nguzi, ddiini akozesebwa, ddiini ali ku ki n'obubizzi bwe kubeera ne mu show zonna gy'agamba nze ndi mbizi twesiiga ebisooto ndowooza owulira atera nnyo gamba Ssenyonyi ndowooza owulira ebisooto webiri kakati omumanyi bulungi sitera kwagala kwogera ku nsonga nga nnyiize kubanga nfunye bias ku muntu ddiini omulundi emirundi gye nnaakamukolako nga tumudisikasingako nga tudisikasinga ku show zaaba nga tudisikasinga ye byaba akoze guno mulundi ndowooza gwa kusatu naye mbadde ngezaako nnyo njagala mwogereko n'ekitiibwa naye guno omulungi ate yandazeemu ekintu ekirala omanyiza nero ekitiibwa bakikuwa naawe okyewadde naye bw'oyagala okkityoboola kitegeeza n'abadde bakuwaamu akatiibwa bajja kutuuka nga tebakyakuwa kitiibwa. Ddiini ava mu famire y'obusiraamu. Musiraamu, ddiini erinnya lya kisiraamu. Nkubuulira kati nze nkubuulidde kitwale ku nze. Enewe gwa kuba tooki mu nsonga. Kyannaku nnyo okuba proud ng'ayogera ku bisolo ebyo byaleese. Ku astagafullah. Ku biseera ebyaleese ku kitebe kya Nuupu. Okusinziira ku nzikiriza gy'okkiriza. Nakugamba guli omulundi naye nkugamba obuzibu bwa ddiini ye ng'omuntu yasanyuse na nnyo yagambye muno obuntu obwabusuddewo nga Abudala ze Kiwanuka. Abudala Kiwanuka mubaka wa Parliament. Kyongera okulaga okutyoboola ddiini kwayagala okulaga naye nga talumba kati atandise okulumba institution endala y'obusiraamu ye ng'omuntu.
Olira statement jayogera agamba banabi babalabi abdala mubirunga abdala chirunukanga zene babusulawo kitegeza alumba from abantu kwindi ekibiina nga nubu kati alumbye institution kubanga olira ayogera kumanya agezaako kusaitinga utu amanya agakoze ekikolwa kino nayogera Kasimu Jamada sisuubira nti dini nga munnamawulire omutendeke ne kaliba gyagwamu eyo nsuubira oba okola amawulire waliwo ebintu ebirala biwerekereza bwe yabadde akoze setup y'okusuula obusolo buno ku kibiina kya Nuupu ndowooza amanya yali badde agavaako n'atagoogera kyalibaddeyagamba abannayuganda tabeesiga kati yawaddeyo mbu agamanya ensonga yagamba abatasobola kububba kyenkugambya nti olwadde ekikolwa kye ekyadde kimaze okutuukirira so yali badde amannya gano agasirika ku lw'obwamawulire bwali n'obukugu bw'ensuubira bwayina kubanga ddiini akimanyi bulungi kino kye yabadde ayogera yabadde ayina paati endala gyalinga gyalumbye ey'obusiraamu ekyo nga nkivuddeko nakugamba guli omulundi kuba bw'olaba ddiini kati yatandikira ku National Unity Platform National Unity Platform layika n'ekalubamu nga ekibiina ekyawamu nayagala atandike muntu ku muntu kakati guli omulundi nakugamba nti ddiini kyayagala okukola ekibiina bwe kyamulema ayagala kutandikira ku mannya ago galowooza nti manene agende nga anokolayo limu ku limu nakigamba guli omulundi episode gye twasembayo okukola kati tannamaliriza yadde Joere Ssenyonyi kati abuukidde Nambooze era bw'olaba ekibiina kya Nuupu era osobola okumanya paati bano abakulembeze be twogerako amaanyi ge balina ne value gye bagatta ku kibiina ne ku nsonga ez'ebitaano kuba otunula n'okuba tooki ne ku nsonga ez'ebitaano bano baalimu ennyimirira gye bayimiriddewo ku nsonga zino kubanga bw'oyogera ku Joere Ssenyonyi era ddako awe emabega abannambooze kubanga buli nsonga yonna agibaddemu ate Nambooze ye ayawukanako kubanga abantu bamutwala nti abadde munywanyi wa mpuuga bajja bonna mu Nuupu baava mu dippi gye bayita dippi bulooka era bajja bonna so kyongera okukulaga ebigendererwa ebyamaanyi bye nnakugamba nti ddiini singa abadde mwerufu ng'alwanyisa nguzi yalibadde yeegatta ne bannayuganda kubanga obuli bw'enguzi tewali atabumanyi nti buli mu paliyamenti ne paliyamenti waliwo gavumenti abantu betaddeko amaanyi saawa zino waliwo abaafuna oredi abayina ki bebateekako dda ziigundi zi sanctions yali badde avaayo ebyonna n'abikonda eminga n'abateekako amaanyi kakati bw'otandika okulumba ekibiina kyewayogerako edda n'ogamba nti nze abo nja kubafiirako ekijja kijje kiddayo emabega ne kyongera okukulaga nti ddiini akolera ani era ebigendererwa bye ebinene biri ki kulwanyisa nguzi oba kulwana abantu ku individual level oba ng'ekibiina kya Nuupu naye kirungi yakyogera dda ti nze Nuupu nja kufa nayo naye nga tawansonga lwaki afa ne Nuupu gye tubuuza kino ekibiina ky'ebyobufuzi lwaki okifiirako okifiirako kubanga kirwanyisa bano abali mu buyinza abatufuze emyaka 40 nga n'abantu ssente ze zibadde zijja zibula zonna zibadde zibulye mu gavumenti eno eri mu buyinza abantu kwe babanja services ddiini ky'otafunye mu ggwanga okinenyezaani toyinza kibanja Nuupu tosobola kibanjiza Nuupu y'emyaka 5 na buyinza kitegeeza okibanja bano abali mu buyinza kakati bw'otandika embeera ey'okukuba ekibiina ekinoonya democratic ground kitegeeza naawe oli mukyamu olina ebigendererwa ebyo ku individual level waliwo abalowooza nti abantu abaafuna obuzibu ne Nuupu ebitaano de Masaka block eyo nga woogiraba waliwo abalowooza Tereza amu saagala nnyo gyeregere ekitundu kyange njagala onokole ba individual so giyita Masaka block muganda wange block is a big thing the way kitiibwa block nedda nedda njiyite ki era mulimu abantu nga tebakkiriziganya nga baba kitiibwa naye nga tebakkiriza mu nsonga zaabo abakulu boogera yamanya individual personnels babiri waliwo abalowooza nti abaagenda n'empuuga oba bakkiririza mu mpuuga omuli omukyalo oyo
mucharo oyo wa Masaka bichoyo munene Masaka City then okuli omubamita chomugalatia omugalatia bwanika nempuga yenyini ulaba characters ezirumbibwa munupu nga dini ya zirumba waliwo abali nendo wozanta bayinzo okuba ngabano balina balina chichino achita bati yagowe mugowe buddu sabo na omuntu nawo olumusajja oliwo omuntu okubeera kakasajja oba balina ekirungi enge fubitizi nabigambe bigambo enge fubitizi esalwa obujja obukyali kubana abalumbibwa kubanga tebayimirira nabo okujjako be exposing mubi mubitaane ebyo n'emikolo gyonna kuba olaba Nambozi olaba Senyonyi olaba Oliani waliwo ye yadda mu kifo kya Bobi Wine mwadanku nyingi olaba abantu aba Dr. Zadriga nga balumbibwa balumba abo bokka abatasayidinga nabali ayinza okubanga ali kuhaya ne bano nabo character assassinate them na bintu byanguzi nga gye batugamba nti twalya kyendowooza kinene okusinga abamu bwe tukirowooza nakugambako omulundi guli ne nkugamba abantu abafaananga ddiini tekijja kuba ku sayidi emu naye nga naabo sibajjeemu ku lukalala lwa be nsuubira abali emabega waakyo mbu be ndowooza ekintu kino bw'okiraba ddiini engeri gyakikubamu n'abantu betulabako abazze bakola ebintu ebifaanana bwe biti baba ba regime leaning baba ba regime leaning nebigenda kugamba kugani kugamba omusajja afuna obulango ku channel ye nabugambako nekugamba tewali muntu afuna bulango buli mu government simanya housing bichi tobulaba zino gundi za government eti za government kisoboko kubanga tewali organized obanga awandika proposal chichi aina chogamba dini ya ina numbers ezisinga okulabwa aizo kuba ali organized kuba ina ni app how organized I'll give it to him. My brother, leave alone. Neda sebo. Kati nze nkubulidde. Tulabyeko abantu engeri gye bakola muki baziyita batya. Nga waliwo nga baziyita batya ezo. Nga waliwo ng'omulimo. Abantu nga tenders bazikola batya. Proposal. No. Bidding. Hey. Engeri abantu gye babiddingamu ezo egundi za government ezo. Oli nabanga ina 100% buli kimu nibatamuwa naye gundi ani akumanyi kakati ebintu byonna ngeyo sinagenda yo nnyo dini ebigendererwa bye omuntu yenna asolo bimanya kakati ate yeyongera Uganda bamutegeera mangu okusinga ku level gya baddaliko kubanga mabegako abaddali nengeri gya kikutemu nga kulowozesa ali kumulamwa oba ntegera kye ngamba nga tunajja mu wiki eno wiki ziri endala tuba tulabanga alinga ali kumulamwa nze kenyini nentuka nokugabwa abayina amawulire amakugu agaddala era nzijukira twakola debatinga eri balansed bulungi n'ogamba temukuba bukubi ddiini atuwe obujulizi kubanga tulina bannaffe bangi abatwegasseemu nga tulowooza twambadde omujoozi gwe gumu ng'ate balina akajoozi munda ate zzane leero ekirala ekibi ddiini newankubadde yalibadde ne bwe yalibadde ayina ensonga eyesimba ndowooza bino byakoze bigenda okulaga ekifaananyi ekibi ku nsonga gy'abadde atambuza bannayuganda batandika omulaba nti ddiini katosobola kugamba munno obadde olwanyisa corruption n'ogenda ku kitebe ky'abanne n'obasuulirawo obuntu obwo okitegedde ebyo si bya bugunjufu zanero maama wange zanero si bya bugunjufu tosobola kikola njagala gw'okinwe mu kifaananyi ey'obuswavu ey'obutali bugunjufu omuntu atayina mpisa ajjudde futwa enge efubitizi ontegedde nze zanero bigambo bino mbikubu ya kufaino chano jirabe eno focus 360 twagamba twagoberera amateeka ne tuwandiika olwaleero god forbid ne batwala Joel Ssennyonyi obubaka obujulizi obumuluma ne buzuulibwa nti yenyigira mu kikolwa eky'obuli bw'enguzi tasobola kusula mu kifo ekyo mwami Kyagulanyi aba yamugobye dda era yayogera n'agamba nga bwe twakola omukulu senga mumpa obujulizi noono yennyini bw'abaayisi anti gwe nkugamba mwami Kyagulanyi nze muyinako obujulizi
obutali nabwa gundi public ye ng'omuntu ku individual level kugaita sobola kusula na ye njagalo demoteketeke ebintu ebyo no bitunulire lwaki Joel Ssenyonyi na ye bagamba yaba 1.7 Nane bano bakomisho naba 1.7 abakulu tubanonyako 1.7 wadeze yogera bitano ochitakede why Joel Ssenyonyi bamubanja 1.7 billion Nebana abakulu ba 1.7 billion kati batulaga nti bana abakulu baba atwala ntono kubanga bali banji na yono ono ye mubi nnyo bannange omuntu omu natwala 1.7 njagalo chovola ba figures zaabwe ze bajja boogera zitankana buli kaseera olya 1 billion 1.4 1.2 nene basibira ku 1 bagamba tusibira ku 1.7 yeyo kati bagala tulaga nti omukulu ono ye yabba nnyingi ate yali omu naye ati si bano yadde kubanga baali bameka olaba ebyo bintu byogamba nti mutunule enkaliriza kyetaaga abaleeta obubizi baba batunuulire enkaliriza olabanga ku kyalo we bakola ababbi ettooke ne bali kusiba mu bulago bamutunuulire enkaliriza n'oguveera gogwembizi olukuyiwawe bantu bamukwate bamusibe mu bulago naye bamugambe tugende ku polisi tukulope temukuba temukwatako kwata bubizi bwo mu bulago genda nabwo ku polisi n'ebizibiti byo kubanga ababbi ettooke babakola mu mateeka nagwo musango tulugunya ebisolo ebyo engojeko n'okutulugunya ebisolo eyo ndoze esobola kuba trespass ku kifo ky'omuntu atayinza okugamba ekifo ky'omuntu trespass onojja n'oyiwawo ebintu ebitalina kubanga ekifo kya lukale kirimu abantu ab'eddiini ez'enjawulo n'ebirala anti kyenkugambakagati kyemmanyi n'ogwo ddiini gusobola okuba omusango kubanga agwewaniramu n'agamba yabadde mu nteekateeka ki zaago naye ng'omuntu alina baakapu nga bwe tumulaba engeri amaanyi gayogeza tusobola tulowooza ebintu ebimuyinza obutakola ki tubirekera kkooti y'abantu so ensonga ya ddiini n'obuntu bwe yasudde ku national unity platform byongera okulaga obutiitiizi n'enkola etali nnuŋŋamu gye baagala okukolamu ebintu era bwe ntunu ya ddiini oyo ndaba omusajja kiri kyetwayogerako guli omulundi waliwo ekintu kye bayita ebiŋŋoŋa ebiŋŋoŋa ndowooza Masaka mulina oluganda olwamu sikiwulirangako ku myaka gye nnina ebiŋŋoŋa kyali kigambo kyajjira eyo mabega mu biseera by'edda ono omusajja tayiiya kigambo eby'edda ddi myaka kijye mwaŋŋongeranga wuliriza zanero leero bwe mba nkutumye mu lutabaalo nga nkugambye genda tugeze waliwo omuntu oli gwe mmanja embuzi zange 50 ne nkugamba zindeetere kati bwe nkugamba zindeete n'azikuwa n'ojja wano n'oŋŋamba nno ssebo nze gw'olaba wano omusajja oyo embuzi zo 50 ampadde 36 era 36 ziizo mu luggya kati 36 mu luggya nekubuuza naye akuwadde zino n'oŋŋamba ye ssebo zampadde kati ŋŋenda okuwulira waliyo ensolo endala ezikola ki ezikaaba emmanju kyenva nkugamba nedda ssebo ate biri ebikaaba ebiŋŋoŋa emmanju byebiki kati nsobola okuzuula nti obadde mu ki mulimba kakati enkola ya ddiini awulira buli waalaba ewantu wonna ng'awulirayo ebiŋŋoŋa emmanju aba ayagala naye abigabaneko era kyovola abadde ablackmailinga abantu balowooza nti balina kye bayinamu naye agabaneku ebyo bye bakola ki bye bayina kati ddiini waabiŋŋoŋa nsonga kasita ziri mu kkooti ze ojjukira nga nkugamba ensonga zino wali ogamba tulaba ensonga tuzirinde mu kkootizibuka nsonga za ddiini era njagala kukubuulira ddiini osobola omukubira essimu nzigwe njagala omukubira essimu zanero enamba ya ddiini ogigirira omubuuze emisango gyonna gyazaayitamu gyakomawa gyakoma biŋŋoŋa biŋŋoŋa ddiini yakomekereza mu biŋŋoŋa biŋŋoŋa biŋŋoŋa
Anyway, natumaliriza kyo. Ah, omukuru mpuga. Waliwo akatambi akabadde katambula nga alopa ewa Ssaabasajja Kabaka. Twakolako sho nga Ssaabasajja Kabaka akomyewo. Ssaabasajja Kabaka yakomawo. Era akatambi bakalaba buli kimu. Twakola ku kiwandiko kya Namibia. Yakomawo. Kati nga Buganda bonna bujjudde essanyu. Omukulu mpuga era n'akola akatambi ng'aloopera Ayi Baffe Ssaabasajja Kabaka nti w'otabadde tutegedde be wali oyogerako be wagambako nti tebaagala Buganda. Yandowooza yabamubuulira naye abantu baakakuba mu ttooki mu ngeri ey'enjawulo nga balaga bano abamuvunaana okulya biki biki byonna okuwuuta supu abannansi mu katale ayinza okuba be yagamba nti baba nabanne message tegeeza tebaagala Buganda. Wakalabye kakatambi ako gwowe buddu. Sebo nakalabye taata. Oyinza kwogera kooki. Soko kuliseyo Ssaabasajja Kabaka. Wali omu kwabo abaali baagalula Bakabaka. Nga sinnayogera katambi ako. Tugamba mmwe abasinga obutaagala Buganda. Nga sinnayogera katambi ako. N'omukwano omungi. Ssaabasajja Kabaka tumukulisaayo. Era twebaza Katonda olw'obulamu bwe n'okukoma mu ggwanga lye yongera okulamula ng'atudde ku Namulondo era ng'alamula okusinziira mu ggwanga lye era tusaba Katonda amuwe obulamu obulungi asobole okulamulira ddala mu ggwanga lye. So zanero njagala kutegeeza nakugamba kino njagala kukyongerera kikaatiriza Bannayuganda bongera okutegeera nti amawulire tugalaba era netugasensula. Nakugamba minister bamuyitani Okello Oryem. Okello Oryem tayina moral authority emujjibwako hadithi. Ensonga zonna zazzaagamba bannayuganda ku information onalaga gye baagala okumanya okusinziira ku ofiisi ye. Tuzze tuzikubamu ebituli kubanga abadde n'obulimba bungi. Nakugamba kati ne nkugamba ndi Ssaabasajja Kabaka diplomat ku level ye tosobola kujja n'onyumiza bannayuganda nti visa ye yabadde eweddeko. Era Katikkiro Charles Peter Mayiga yadde ayogera. Era njagala kumanya ani ku bonna kubanga gundi ya Buganda kye mmanyi ekozesa nnyo ministry eyo okuba ng'erina ebintu byeyagala okukola wabweru w'eggwanga. Kye mmanyi baayita mu ministry eyo kusobola okukolagana ne Namibian High Commission kusobola okutwala Kabaka okufunira yeyo kubanga jukira bulungi mwami Museveni yali amaze okurekomendika Kabaka bamujjanjabire Germany. Kakati Charles Peter Mayiga Katikkiro bwajja n'akugamba nti ebyayisiddwa nti visa ya Kabaka yabadde eweddeko bya bulimba naye nga minisita ayimirira ku mikutu gya gavumenti n'agamba nti bannayuganda baakola bubi okubanja Kabaka. Era Namibia n'embasi y'ensonga lwaki yakola ki Yasazaamu yagana okwongerayo okwongerayo visa. So kyongera okutegeeza nti the final channel ensonga yongera n'ezisunulamu n'ezitegeera neyongera obatuusako information. Minisita Okello Oryem walibadde wavudde edda n'oresigning oba n'olekulira oba n'osaba ekisonyiwo okutyoboola Namulondo n'okwagala ogisiiga ekifaananyi ekibi Ssaabasajja Kabaka tafaanana bantu balala mu gavumenti za Afirika togambanga muntu kulekulira omugamba waakiri kwetonda. Ssajja mukulu sobola okulekulira oba okwetonda okitegedde kubanga kintu kya bubi okutyoboola Namulondo. Manya omufirika omugamba okulekulira olaba oli bamugamba step down olutalo ndowooza olulaba lukwajji kakati zanero. Kati njagala kukubuulira ekyo kyoyogedde okiraba waliwo ba minisita abaalekulira nga baawa ne Uganda. Leka nkulage lino eggulu lye nalisoma ddala kuba mbadde njagala ddi kulaga mugundi mu Ssaga waliwo Ssaga eyaliwo mu paliyamenti ey'omukaaga yali ekulemberwa Sipiika James Wakapabulo. Ku Ssaga ya Jim Muhwezi ne Sam Kuteesa paliyamenti bwe yaba censuringa ku corruption related offences okyakijjukira. Kakati Ssaga eyalimu baminisita bano wammanga kamba kusomere mwalimu Kabakumba Mastiko Mirongooti.
Matthew Luka Kaire, mwalimu Saida Bumba, Chidu Makubuya, bano basaba balekulire baleme kuswazibwa kubanga iba kusensharinga kitegeze chikolo kya kuswaza basaba balekulire ku nsongezo olwensongeze zali zibaddewo bino bye kugamba lwakuba nti ngabo nakugamba nti guno omujiji gwe tulimu ensonga nyingi zibadde tezinnakola ki emibadde tebannabitegeera naye bano basaba balekulire ebifo byabwe n'omulala by the ogwe mbadde nerabidde okugamba yali vice former deputy prime minister gwebaita Kirunda Kiveidi newamulira kweye ya former Sajoy bonna abo basaba balekulire abantu kale wadde ebintu byali bibi naye baali bakyali mukeesa baali bakyali mwensa era n'amannya gaabwe woogaleeta olwaleero baamaanyi nnyo okusinga abali tobala bakiveidinda abantu baboogera at least with respect newankubadde ebintu ebimu byakola ki byasobaexactly ne bwobageza ne guno omulembe ate guno mubi nnyo kitegedde tugende ku nsonga eri tumalirize enkooyi ensonga gyebadde ombuze ebadde yakimpozi agenda okuloopera baffe abatagala Buganda kakati zanero waliwo ensonga zetu ya nempulire nenseka n'okuseka ngolaba ziswaza gyemuva kyekyo twagambye tutumira ensi yonna n'ekitundu Masaka omanyino kyawolaba omukulembeze yenna ng'oli mu position eya eri gye bagamba nti you elected with people elective position elected by people position yeyo amaanyi go gonna tega kubeera mu bannabyabufuzi banno oba bayina positions endala ziba holding ez'obukulembeze nkaddemu nkategeere omuntu yenna ng'oli mu bifo ebirondebwa abantu ebyokkubwako akalulu amaanyi go gonna tega kubeera mu banna abala abalina ebifo ebyobukulembeze ku levo yonna oba bakulembeze bannono oba bakulembeze nabo nga balonde nga ggwe amaanyi go gonna gakubeera mu bantu bano abakulonda era bwe bukeera ku makya abantu abo ne baba nga tebakyakukkiririzaamu kitegeeza amaanyi go tegalina we gajja kubeera kyova olaba oli akugamba abakulembeze ab'ennono banjawulo ne bano abakulembeze baffe abannabyabufuzi kakati mukulu waffe taata waffe Mathias Mpuuga Nsamba ekintu ekyo paka leero kimulemye njagala ozzeyo akafaananyi Muganda Interest njagala ndageko akafaananyi nga gundi omukulu yabadde ayogera ono owa accounts committee owa opposition ono we wammwe gwangamba avaye wammwe Muwanga Kivumbi bwe badde ayogera mu parliament siwe mukono we ngambe eyo sijoveyo sijosibuka eyo tosibuka butambala nedda sew nze nkuba mukono luweru kakati Tracy njagala nnonyeza akantu ako Muwanga Kivumbi we badde ayogerera mu parliament nga raising issues about corruption neba sipiika obutakkiriza ensonga zino zibe debated ku floor ya parliament olaba akafaananyeeko w'ekitiibwa Mathias Nsamba bwe yabadde atunula yamukubye erisa ejjoji yabadde mu nnyiike ennaku esembayo okubeeya ekika ekya waggulu ng'alaba ebigenda maaso bimukoonako directing omuntu nalabyeko Joyce baagalanga ate yaseka busisi musanyufu ate ye musensha motion mwali era tiemu yemu kagamba sebo nfuna ebizibu lwakuba tebikwatako noba musanyufu anti bannayuganda abasinga munnaebwe bali justice olwokuba nti obuzibu obumu tebuba waabwe babala banga omulala bamutuga badduka buddusi kakati owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agezaako okupulayinga gye bayita sympathy card naye gyateeka sympathy card tewali kaluluke gye yeerippa tewali kaluluke
Andi kasoro bayo nga bagambi oyo waffe. Nedda sebo. Omuteke teke. Nedda sebo. Ebigambo bino njagala ko dambi nyonyola banna Uganda. Bannabya ufuzi batakome kwerimbika mu institution zezo. Na nezo institution ziba zibalaba nti bazikozesa okwagala okweyisizaawo ebyabwe lwakuba basirika busirisi. Ate nsukka kaawo olunaku olwaleero. Okitegedde? Omukulu ono ebbanga lyonna lye bamubuuzizza mukulu weetaba mu kikolwa ekyobuli bw'enguzi nze kyempita ekikolwa ekyobubbi. Ekyobubbi. Agamba nze ndi musajja mukatuliki. Nze ng'Omuganda. Nze musajja wa Kabaka ow'ekitiibwa gwe yawa ekigambo ky'ow'ekitiibwa ku myaka 24. Naye nga tannyonnyola bannansi kye bakola ki? Kye bamubuuza. Kasita olemu okuddamu kye bakusuubira. N'otandika okweripa ku institution ze zetulowooza nti zaakola dda omusingi emyaka mingi emabega. Gwe n'olowooza nti bannansi bo banaakuweera obwesige oba weekubako mu nnyango. Kubanga ekyakuweesa obuyinza oba n'obwesige okuba omukulembeze si kyekyo. Abantu baamala kulaba ng'oli ku nsonga zaabwe ezibakwatako ezibaluma nga naawe ozitembeeta. Muli munnayuganda yenna ali eyo zanera akimanyi nti ebintu ebisinga, by the way, first point obuzibu tulina mu ggwanga ensonga ng'ettaano ezisooka. Corruption kyekimu ku byo ebirumye ne bizza eggwanga lino wansi. Kale, kuda final channel bagamba teweekweka mu bi institutions ndala. Wobo kubwaka akalulu. Sicho wabado kuba mutochi kunsonge. Thank you. Wabade kuda final channel, Focus 360, between the lines kuba tochi munsonga. Anona kurayo tutambo de, nyongelo baji katuwa tusibako. Almond Tower Enterprises Uganda, limited banafa wa real estate business Mugwanga Uganda. Baku gamba, goe na ya gala poloti. Togula poloti, togula takari ya abuendo, ndi ata abidi kukwata ano, ndi ate kumi kwasa tu, atano kuchikumi, echiapo chifunde milioni kumi, chifunuma manyago. Ate gwe aine bizibu ebyenjawulo Haji Yasin Kizo musomi we dua akugamba mukubireko ku namba y'essimu eyo abenga asobola okubeera nga akusomera ku dua mpola mpola nga basomedde abangi we bakoledde. Ate gwe alina amannyo nga gakutawaanya buli ssaawa osikamugano okoloti kugamba bugambi hana nana habo mouthwash. Nana habo mouthwash. Kanana nakala bakalungi. Kuberanga oberanga okozesa. Kanana nakala bakalungi zanero. Kitegeeza. Amanya amagumu. Amanyo gola baulina yagala nogatunula munge ndabirwamu. Kanana kadala ebibune ebyo ebiruma abantu nga bibunze. Na akamwa akogeza akawowo. Boboge nanga kadde. Agafuruma bigambe bitayisibwa mukamwa. Boboge nanga kadde. Ali. Sebo. Mwana mulenzi nsi. Omwana oyisingire oyo. Olunaku olwajjo president yamuwadde boda olw'omukwano gwe yamulaga nga talina kyasuubira ng'ayagala bwagazi muwa ku nnyondo. Ekyo kiraga ki mu bintu by'obukulembeze bino? Kaakati omukulu we bamuyita Rozio oba Rozio Kihura evudeko yona maaso omukulu bamuyita Kihura. Omwana oyo bw'omutunuulira bulungi, jjukira bulungi obukiripu twabula omukulu ng'addukira ku mmotoka ya mwami Kyagulanyi. Bamuwe ku nnyondo. Ng'adduka emisinde. Abaana bagamba agambo bamutuuma nsi wagabo gamba ensi yaleeta. Nserabika yali mbozi ya mwami Kyagulanyi ng'anyumya ku mubuka bwe baakula naye. Naye ng'amutenda emisinde kati akatambika n'owekajja. Ne balaba emisinde mwana mulenzi ono gwe babadde boda gye yadduse. Era emboozi eyo n'ekomawo. Emboozi n'ekomawo. Omukyala Babbi Itungo n'addamu n'agitukomezaawo n'alikodinga n'egundi endala emboozi endala nga yejjukanya emboozi erimu mwami Kyagulanyi gye yanyumyako gye bayita ensi. Kaakati omwana oyo bw'omutunuulira muganda wange yali talina ky'ayagala ku mwami Kyagulanyi. Nga just ayagala kumulaba. Kumufiringa gundi nti wali naye awulire nga ali part of omukwano gwe gwali nga ayagala kulaba nti ali part of kino mwami Kyagulanyi kyalwanirira cause nga awulira naye awulira ayagala kubeera part kyakyenyigiremu nekitegeeza ki mu mbeera eno.
abana bafana nangono omwana n'abalala abali wabweru eyo bawulirira ddala nti Kyagulanyi ali part of bo inspiration okitegedde they are inspired by him balabira ddala nti omukulembeze gwe baagala tali wala nabo okitegedde obulamu bwe bayitamu abutegeera byayogera bye bayitamu ayogera ku bulamu bwe yava from ghetto nabo balabira ddala nti bwe bulamu ate bwe balimu nti ni kasinga afuna obuyinza balabira ddala nti ensonga zaabwe ze bayanira eggwanga lino okufuuka kye baagala okuba ajja kuba azitunulamu mangu so kiri kye yagamba nti is part of them and we feel that we part of him so embeera eyo ey'abaana abo ate zanero njagala kubulira abaana abali mu eyo kaliba oba mu eyo section bangi nnyo mu Uganda kwa bwogeza kutunuulira Uganda yonna olumose ejjudde buli katundu kalina mu bugeto kati abaana bawangalirayo nnyo bangi kati looziyo oba njagala muyita looziyo bw'omutunuulira y'omu ku batono abaavudde ne bafuna omukisa ogutuuka ku mwami Kyagulanyi naye bangi naye kati looziyo bw'abazze ne bali abala basigala bafuna ekifaananyi bagambo olaba looziyo amutuuseeko kitegeeza naffe omukisa gwonna ogumutuukako tusobola okugula ki mukulembeze w'abantu bonna naye nze zanero njagala kunyumizaako akantu kamu nalaba omusajja gwe bayita Kasingye. Kasingye ki? Kasingye yali spokesperson wa police. Mujjukira. Alan Kasingye. ASP. Kasingye bali bamu interviewing omusajja omu n'abuuza wafunako omukisa ogubeera ogulabako mwami Museveni. Yagamba ebbanga lyonna lyamaze ng'ali mu kifo ekyo ng'olaba ku level gy'aliko. Tamitinga nk'omwami Museveni one on one. Wabula okujjako okumumitingira mu kibinja ky'abalala Bobi Wine yavuddeyo naawe omwana oyo booda ng'okumwebaza n'ensi yayaayaana omukwano gw'omwana ono gwe yalaga omukulembeze mutwe gwange neŋŋamba tukyalina abakulembeze tukkiriza obwagazi bw'omwana ono gy'ali but do we still have leaders abali ku levo ya mwami Kyagulanyi n'amaanyi ne influence abasobola okulaba omuntu gwe gwewandiise nobody n'omuwa attention nga gye yamuwa mu Uganda mulimu abakulembeza abo muntu abeera bubezi kansala n'akuba bayi bwati naye n'agamba sibe emmotoka omwana ono ampe ku nnyondo kyokka obalabamu abakulembeza abali ku kalibe esobola okubeera ku levo ya mwami Kyagulanyi ne gyali tebakyalabika nakkakkana okutuuka ku levo y'omwana oyo tebakyalabika kakati ekyo statement eyo zanero njagala tugikkiriziganye ffembi kyongera okulaga nti omukulembeze ye servant w'abakulembera not a leader being not bakulembera bo okubeera ba servant b'omukulembeze oba ekigambo nkinyonyodde bulungi omukulembeze ye servant w'abakulembera so si bantu kubeera ba servant ba mukulembeze kigambo kitegeeza nti omukulembeze abamulonda be bakama be si bakulembera kubeera nga ye mukama waabwe kati olaba akantu ka wansi ono Kapalaga twakolanga naye ku Simba Kapalaga Bayboy ali mu America kati musajja asomesa bya finance byaki naye we nalabye nsi ono Kapalaga abantu laba asobola okujjukira akantu kano yali yakagula emmotoka ye Rawum yakajja bwati twagenda ndoza zaali saidi zeeyo Kaleru eyo waliyo gayi bamuyitanga mambo powa nga azimbe motoka bwe tugendayo abantu ne bajjanga balekana Kapalaga kuba yali sita Kapalaga n'ayambusa endabirwamu yekweke ku bantu kwe kumugamba mayiko abantu abo nali ndudde naye munda motoka yaffe mukwano gwe gubaleeta ne mugamba mayiko manyi sendabirwamu abantu abo balaba baagala ekintu eki kubongako mayiko yasse endabirwamu eyali agadde endabirwamu bamakanika kibaleme kumulaba yekweka nti sita bamaliriza bamuwaddeyo ne kasente mwana waffe otuweereza bulungi nnyo wolokoso omwana waffe okolaki nemugamba etwamala obayitamu nemugamba mayiko olabye obadde okugala endabirwamu ngoloza bagenda kukusaba kyokka ate be bakuwadde
So, mkwano. Abantu abo chenda soko bala baka abantu mbula wanga aba wansi. They Baila are pure very love. Real. Wawa akumatida, awa akumatida. Example ndala. Musajja mwe mpuga. Kwa kolabo video nga agende Masaka. Nga wana waboda bagamba. Wotatu kwa mafuta. Tetugenda zisi mbula kufa wano bayaye. Bobi Wine wawa itavu. Beba mugoberera. Ni bateka we gali kati obati tegera kati zenchina ko bujulize champuga eh nagenda juze Masaka we ndagamba ntingenze kuzika waliwo omuntu gwe twafirwa ku neighborhood mvuka yamvugo kunzija mu town nga ntwala kukuzika ne mubuza songa za abadizita wano omukulu nga akola Thanksgiving ngamba ababoda nga kinana na kati bakyabanja sente Baba yiri demu, amafuta baadhi bateka mugu amutwaro mutwaro, nenga baina no bawa yu senti. Yeti banala vika. Kuna ngama na efe, mami chagula njibu wabaja wano. Fetu wete damu furu tanka, netuvuga pako kubajari paka kwa agenda. Yegari yereme kuvako. Kosa gulo, nino omuvubuka. Omuvubuka oyo, avuga motoka za mpaka. Pichi zine eze mpaka. Babaika. Eze mpaka, si baika. Okay. Omwami oye manyi sijja mwogera linnya. Omuvubuka oyo siwe ngamba nti ali bulungi kubanga lwa kubanja ogedde ku motoka z'empaka. Wuliriza. Embeera ya Uganda ogimanyi. Yankubidde akasimu na ngamba mwami Faruku nkwagala nnyo webali kuweereza. Nampe emitwalo egi. Naye ssente ezo nazisanyukidde nnyo. Obutegeda kyentegeeza, waliwo omuntu akuwa ekintu, kusinziira ku klasi ye, n'olabanga akikuwadde n'omukwano, newankubadde n'abala batuwa n'emikwano. Ne nakisanyukidde nnyo ku muntu owa wano ku ground. So omuntu akuwa n'omukwano kyembejagadde okulaga kiri, kitutula twogerako ky'obadde ngamba. Nti abantu bangi batwagala ne nga bali real. Kale, muzindalo guvuddeko producer nga bulijjo atyo abikoze. Kozesa nana abo mouth wash ejja kubyoza amwe byo tubijja kuwulirwa ate kyo mukiso mulungi kyo mukiso mulungi kasente katono kali affordable kale way out.